natandika bubi nnyo, natandika sirina capital, natandika kukolera muganda wange. Yali avudde mu kibuga eyo najja ne ID na okusipira. Nze nalimu nga mukubi wa paketi. Omukulu wa paketi, nze nyambaza mu ttaka ye n'asimbamu. Naye oluvannyuma lw'emwezi ng'esatu emu etaano, nange nensobola akaseete ke najjangamu ne ntandika okusimba bukalitunsi, ne ntandika okusimba egyo emisizi na biki, ne ngenda nga ndivulopinga. Bizinensi eno kati ku ssaawa eno oba oyagala ogitandika. Kasobya n'emitwalo ng'ataano osobola okutandika. Yes, ate ng'olina ne w'okolera. Osobola gabe simu yo abagala ebyokugula bano kola gardens kukola nimiro gabe simu yo muzee simu yange eri 0774 5958 nkaga eyo ya MTN ya Airtel eri 0758 93 59 43 ayagala emiti muzee yani oyo gwebogera naye Sebunya sitanwe musujja ayagala emiti ayagala omusimbira emiti ayagala omukolera compound nkubiraako tujja kwogerezeganya. It is the final channel, Be in the Know, nga bulijjo tuba tubatuusa ku programs ez'enjawulo. Nga bwe twabasuubizza ntugenda tandika bawa program ezizimba omuntu. Tubawadde nnyo olugambo, tubawadde amawulire ag'ennaku, kati twagala tutandike okubawa program ezizimba omuntu. Olunaku olwaleero tubadde tugenze ku eno bayiseeyo wa mpozi. Dundu. Tugenze Dundu ewa former vice president Wandera Kazibwe. Tulina ensonga gye tugoberera eya munnaffe eyafiire Jordan Nantongo Doreen. Abeera wakiika kubanze sekanjako nga sikoseza za Nero Mzeeyi. Bwe tulabidde bedi eno ne tugamba owaayo program gye twagambye otutandika. Tuyinza kuba kinyonyi kimu n'ejjinja bibiri, ejjinja limu ne tukuba ennyonyi bibiri. Bwe tusangidde omukulu ono nga yakwataganya ekifo kino kya miti, bimuli, simanyi bakiyita mu luzungu kino ekifo. Bayinza kiyita nasale garden. Nasale garden oba nasale bed. Ok. Mukulu gyebaleko. Ama bulungi. Ogamba kinero. Gyetuli. Mugyebale. Kale mwebalekola. Kale. Webalekola abavubuka mirimu kubanda abo abavubuka webali. Era mu bungi tubeera nabo. Kati amanya gaffe. Amanya n'eddoboozi abatulaba amanya n'eddoboozi bampita Sebunya Sitanwe musujja. Nga bwakubuulidde. Lwaki musujja? Musujja bulwadde. Musujja linnya lyange ye. Linnya lyange? Linnya lyange. Omukulu w'ekika bamuyita Kasujja ffeeno bakyenjenje batuyita musujja. Kuba Kasujja lyo nali ndiwuliddeko. Omukulu w'ekika nze Sebunya Sitanwe musujja. Aba yeddiranga eyo. Ndi wano ku kyalo Dundu, mailo 20 okuva mu kibuga Kampala. Ndi mu mulimu guno. Nga bwabagambye gwa Nasale Garden. Kuleizinga miti, kuleizinga bimuli, na buli kimu kyonna ekikwatagana ku kyoyagala okusimba mu nnimiro yo n'ekisooka ne tukiyisaako wano mu nnimiro gwe mulimu gwe tulimu wano. Kati olwaleero tugenda kuyiga ku migaso na butya bw'osobola okufuna mu muki mu miti egy'enjawulo n'ebimuli. Bo nonzikirizo kwatako oli wa dembe oli wa dembo bakadiri abatulaba oli wa dembe siyonona kanzije yokano kati otyo kati ono abira kalitunsi ono guno omutiba guyita kalitunsi kalitunsi era kalitunsi aluddewo eucalyptus tree naye akati ate guno omuti gwanjawulo. Kalitunsi siyono kalitunsi abaddewo olyo waffe omukadde. Nawulirayo kalitunsi omuzungu. Alinganga muzungu naye lwakuba nti yakajja muno tekinologi gwe tumukolamu ono yakajja muno. Ono kalitunsi kyosuwa nsigo. Ono kalitunsi wa kaatingi. Tumukolera mu biyumba ebyo tusimba ne tuleeta ka just ka kaatingi ne tusala. Kangezeeko nti guno gwe gubeera omuti gwa kalitunsi. Gwe muti gwa kalitunsi tusala kaka akanabwe kati ne tukateeka mu homoni ne tusimba bibuludo jabira bawo ne tuteeka mu buluda ne kujjako emirandira yono kalitunsi ono gw'olaba wano kalitunsi akola mulimu ky'ono omupya
Ono kaitunso mpya yaletebwa lwansonga nga bbiri oba ssatu ekisooka asalako obudde nti omuti ogwandikulidde mu myaka ekkumi omuti ogwandikulidde mu myaka ekkumi n'etaano mu myaka ebiri obeera otandise okubeerako ky'ogukozesa omuti gwa kaitunso ogwo gwo guba gumaze okkula nga bw'ojja okulaba emiti egyo kati egyo emiti gya myaka esatu naye singa abadde kalitunso oli owaffe omukadde abadde ogwo omuti gulina kuba gwa myaka munaana myaka mwenda ekyokubiri asalako ekyokubiri ono kalitunsi abeera straight ky'oyagala kyennyininnyini ky'ofulumya gubeera omuti gubeera straight takula ng'alimu ebitabitabi takula nga yeewe taweta nedda gubeera muti gubeera straight n'ekyokuna oba emigaso emirala muti guwanvuwa bulungi nnyo guyinza okgenda mu bbanga ne gukola fuuti ana fuuti ataano gino gy'emiti egikola ebikondo by'amasannyalaze gy'emiti egikola embaawo gy'emiti egikola ebintu byonna myaka esatu mankungula kisinzira myaka esatu obeera otandise okugukozesa ngaabwe oba oyagala emiti nga egyaegwo omwaka gumu kitundu naye kati ebigipo emiti egyo egikola amacyaca agabalokola ebiki ebyo myaka esatu myaka musanvu obeera osobola okujja mu muti guno n'ogujjamu egyamasannyalaze myaka kkumi obeera osobola okusalamu embaawo gusimbibwawa guno omuti GU7 girimu ebika ebyenjawulo eriyo GU7 eriyo GU8 eriyo GC550 girimu ebika ebyenjawulo naye specifikale guno gwe tukutte gwe bayita GU7 guno gusimbibwa wano ewaffe mu Buganda mu lukalu mu lukalu ne ku lutobazi oguddawo awali enkuba emala kuba guno omuti gwetaaga nnyo amazzi ogwamawaddembe nnyo ow'ekisenyi kasita omala nga odraininze bulungi ekisenyi kyo osobola bulungi okukola ki okugusimba omuti guno ate ne gukuwa bulungi nnyo kiki ky'obeera oyagaati nga nze kaŋŋambe ffe tubeera mu kibuga naye tulina ettaka mu kyalo nyinza kuguteekamu banga ki okuguggyamu sente maximum kuba ffe mu kibuga tutunuulira sente nanti nze nkugambe nti mu mwaka gumu n'ekitundu obeera otandise okufuna mu mwaka gumu n'ekitundu omuti oguno woba ogusimbye obeera osobola ogutema n'ogufunamu 1,500 ezigenda buli mwaka gweyongerako ebbeeyi naye mu mwaka gumu n'ekitundu obeera okoze eki otandikiddewo naye ekirungi ekibi ekiguliko nti gwoteekwa kugulima nga alima ennimiro tosimba busimbi n'oleka eyo bw'osimba obeera olina okugulimamu negulabirirwa bulungi kyekyokufuna kiki kyoba oyagala kati kankugereze nti muyiika bw'oba ogenda kukisimba egyo emiti egya simoolopo oba buno obupoolo butini oteekamu emiti 10 naye oluvannyuma bw'oba otemye oluvannyuma lw'omwaka gumu n'ekitundu kujjako emiti esatu kujjako emiti ena kati gwe nawe balirira yiika obuli muti ogutunda 1,500 kwegamba bizinensi ekolera ddala tudde ku muti ki omulala gwali wabaddewo gisi naye gisi oli gisi oyo ye atwalibwa mu mwambuka si waffe waawano bw'oba oyagala kumusimba oye omutwala mu mwambuka y'oyo gisi ono bamuyita 55 oli bamuyita gisi ono 55 kati gino gisinga kukola nnyo mu mambuka awali dry ng'ate eriyo n'amazzi awo ojja kugufuna bulungi gujja kuvaayo era gujja kukola kyekimu n'ekiri bwonooba ogusimye mu ebya yaago mwe gubeera kati byebyo ebika ebyenjawulo ebya emiti gye kirina ono bamuyita 55 oli gisi oli n'oli bamuyita GU7 ne GU8 wali waggulu ndabawo obuti oba green soke tulumbeko wali waggulu oyo ye payini oyo si payini oyo ki kati eno ornamental trees bino miti gya compound ne compound kikolera ddala ennaku zino abantu tebakyalina zino nzijja zirwazanyiranga kati bw'ojja wano ffe tusobola okudizayiningira compound yo okusinziira ku kiki oba oyagala kubanga wano ffe kano kayitirivu ono tumuyita China wa mu Uganda buli kimuli kyonna ky'olowoozaako tukirina wano ewaffe eddungu kino ekimuli kiba kya sente mmeka
kati akati ngakano kateka mu compound yako kabaka mitwale ebili mitwale esatu ngologo omuntu mitwale ebili Teriiyo ndino nguji wano kugenda kumfa ate kisoboka ogutwala ndanga bwogula bagulike ttake elimala n'ogusimira ekinya kyako n'oguteekamu kisinzira obukulu bwago tuinayo n'emikulu egy'emitwalo omusanvu ngoli kushiwa ndi guno gogwenda kulirabo aha kisinzire nsa uyo buyebe yimirije gocho bogukola tulina emiti ejenja wulu kalitunsi kalika meka kakalitunsi kakalitunsi ko kasiringi rusanvu rusanvu likati kolaba bulikati kasiringi rusanvu rusanvu dino pera dino elyo si pera ngo muti gwa lukomera lukomera bobo yagala okola olukomera oluli ku mulembe ogula obwo obuti n'oteekako kukwatira ddala nga twagamba akakomera twabeerawo kintu kiyitamu kati kakakomera okakomola bulungi ne kakukolya kiki kyoyagala kati kano buli kamukammeka ako engeri gy'obulaba awo nakyo omumu bulimu enjawulo bubutundira mu season mu size gye bulimu size gye tulimu waliwo wali obuli wali obuto obwe siringi ebitaano bitaano kati buno obukulu olinga ayagala olukomera lulabirewo nti olukomera lwange ndusimbye nkya njagala ndwabye nga lukuze tumuguza ku gino naye tugimuguza 10,000 mu bitaano kisinziira wali tulina wa mapapa ali bobo yagala emiti ejenja wulo ono bino bitaferi gano mapera buli kintu kyonna kyolowoozaako ekitaferi kimpomera okunywa aha kyammeka kye kitaferi ekitaferi kiba kya siringi 10 amapera gaba ga siringi 5,000 naye wano waffedu buli kintu kyonna kyolowoozaako wekiri nga kyakulima nawulirako osobola okugula ekimuli wano oba ekibala nga kisajja n'otuuka ne kikula sigamba wane uwo mubagundi kuba kulugudo abo kulugudo go yawuloti anti dinepera lyenguze oba fene gwenguze obuva kedono musajja oba mukazi ande kakati kisinzira ku muntu oyo akola kati fetuludde mu mulimu guno mulimu fetugumazeemu emyaka 25 abiri mu etaano n'okweyongerayo ate mwe tusuubira okuwangaalira kati bw'oba wanguzeeko omuti ne nkulimba n'ogenda ne gufuuka omusajja era ojja kukomawo ojja kunsiŋŋaanawo era ebyo ffe tetubikola naye kakati mubi n'ebitaffe temulimu kisajja temulimu kikazi gwo omuti gw'otwala gwo gulina kubala bubazi amapaapaali mwe muli amasajja n'amakazi naye amapaapaali tegafuula amasajja n'amakazi nti oli bw'aba agenda okusima amapaapaali ago taselekitinga bulungi nsigo naye kati ngaffe abaludde mu mulimu tusobola okuselekitinga ne tumanya nti gano masajja gano makazi era bw'oba otwala amangi tukuwaamukko ku masajja ne tukuwaamukko ne ku makazi naye nga tuba tukimanyi naye ati ennimiro yeetaagisaamu ebyo bw'oba oyagala okugenda okusimba yiika y'amapaapaali oteekwa okubaamu n'amapaapaali amasajja ng'ana oba ataano lwaki fertilization bakiyita poin grains ziva kuna kuno ekitu nekitambula bulungi tosimba makazi gokka anizi wetuulira bintu byabantu ebintu byabaabantu naye kati omana abakola takataka yakuwa buwi ne bw'oba otutta ekyoyinza okulekanga gonna eka y'amasajja aha y'amasajja yokka ekyo kibuzo kyembuziza ddala gyekiri ddala bulungi nnyo era kitegeera omuyembe gukuze gunyirira naye teguteekako beba abakola taka naye nammwe abalimi mulimu ekikyamu kuba omuyembe twandigenze wali wakuba tuli walako ne nkulaga omuyembe ekigufuula okuba omusajja oba omukazi waliwo ekyenjawulo ekibeerawo ku muyembe omuyembe ogwo tulinawe leeta oli omuyembe donald manya gundi wali omuyembe tulina we tuguyungira bw'oba oleesa omuyembe tulina we tuguyungira naye gwe wetugukuwa n'ogenda ogusimba mu ttaka omuyembe ogenda okwekanga nga bwe twayunga kuba omuyembe tuguyunga ku kagoogwa oba muzungu oba apo mango oba tome oba ani tuyunga ku kagoogwa naye gwe bw'osimba kagoogwa ono gwe twakula tulya guli muyembe ko muguyunga gwe muyembe kwe baguyunga tuguyunga gugwa kagoogwa tuyunga muyunge tukutulako kagoogwa ne tuteekako omuyembe kika ky'oba oyagala kyeki ekiyungisa kagoogwa ekiyungisa ku kagoogwa kagoogwa ono kati nga guno gwe muyembe ono kagoogwa ono tome gwe guno omuyembe ogwa papo naye kiteekesa kagoogwa gwe muyembe oguwangaala nti gwo guwangaala ne bw'oba ogutadde wagugumira embeera kyekigutekesaako okiteekesaako kino ekiteekesaako guno
nti chechika chobo ya gala. Nti mwenyewe kwa ngenaguli deko wanogwe njagala nga tuja kakatabi nga tuyunga. Ate necho kubiri, nechi guyungisa, gusobolo kubala amangu. Kubabu bo simbia kagogwa jakumani miaka musanvu munano kubala. Mbate ngenda kubuza, mbetuba tukuleje miyembe. Kagogwa ya simba yokulabika. Alwa wokula nukua. Na yate kati wanu, mbetuba tukuyunzi. Wengeje tualesa kakatabi nga kakuru. Kati gunu mwaka gumu, gumu chitundu kubwa gusobolo kubala. Omuyembe guba gwa mekoro. Kati guno omuyembe guba gwa 12. 12. Ya, owero okay. Tufuna omuyembe guno. Okay. Wano wafe ate bwo otwala mingi. Era tuddamu ne twogera. Kati ebyo byebintu bye tukola wano. Naye kiwabadde kibuzo kiwadde obuziza. Nti omuyembe olusi guja kufuka ka. Aha. Bore keno wansi meva ya katabi ne kamera ne kayitamu ne kagenda waggulu. Kajja kutta guno gwa waggulu osigaze kagogwa. Kati naawe oteeka okuteeka muko obulimi obutinitini. N'owuliriza n'ekyo kyoba tukugamba. Wano bya ebiri eno onna wansi byonna olina obbijjako n'oleka kano kokka ne kagenda maaso. Ekitegeeza buli w'olabaka n'akatabi akavudde wansi tosanyuka nti nfunye amatabi. Ojjako kajje okoleka wano we twayunga ne tugenda ate nakana akaveera okajjako. Bw'oba omaze okuteeka mu ttaka. Ebimuli biri wa? Ebimuli. Ojjeeko biri bye tulabye. Wanene bimuli bingi. Kale awantu wanene lwakuba tuli station ya wantu obanga wamu na ya wantu wanene tulina ebisansa. Eno nimiro ya nyanya tuli yako. Eno ya nyanya tuli yako. Tulina n'emiti egy'enjawulo. Tetulina kale tunsi yekka. Tulina emikati bino bisansa. Bino ebisansa osimba. Tulina coconut palm, Kemi pamu, ebiniŋŋanga ebikajjo, nga bwe twagala tukola compound, Alexandria pamu, n'emiti egy'enjawulo weegiri. Tamineriya, emisizi. Ndaba emiti. N'omusizi. Omusizi gulira gulwawo okkula. Ensigo muzijja wammwe bannaayi. Ensigo tuzigula, ensigo tuziselectinga, ensigo tuzikolectinga okusinziira ku ebyo byonna by'owulidde. Bwe tuba tuli mu bwangu tugula ensigo. Bwe tuba tetuli mu bwangu tuzeekuliza. Tugenda ne tuzeekolekitingira. Kati guno togwaba nti musizi. Guno gwe bayita omusizi. Ogwo musizi. Gukulamu olubaawo olugumu. Gukuze. Era ensigo zaago ze zino wano. Nziraba ziizino zikola. Kati omusajja agaana anoonya ensigo zino. Omwana w'ava mu kyalo n'alya w'ava mu kibuga n'agamba nfunye ejjambula. Ajja kulwala. Kati ensigo bwezityo bwe tuzifuna. Z'otalina nga zino ez'emiti gino ejja tamineriya ezoogende nammanze n'ozigula. Ez'emisizi osobola ozifuna. Oli bukomero obw'amaggwa. N'eza payini osobola ogende nammanze n'ozigula n'ozifuna. So ensigo si kizibu kyaffe. Bwe mba njagala otandika bizinensi nge. Kuba nze nakugambye. Ebbula lyaffe ekisinga mu Uganda bbula lya mirimu. Bwe mba njagala otandika bizinensi eno ogambye ogiwangaddemu emyaka egisoba abiri. Ddala. Watandika otya? Natandika bubi nnyo, natandika sirina kapito, natandika kukolera muganda wange. Yali avudde mu kibuga eyo n'ajja ne idea n'okusipiya. Nze nalimu nga mukubi wa pakiti. Omukulu wa paketi, ze nyamba zamu n'ettaka ye n'asimbamu. Naye oluvannyuma lw'emwezi ng'esatu ena etaano, nange n'ensobola akaseete ke najjangamu ne ntandika okusimba bukalitunsi, ne ntandika okusimba egyo emisizi na biki, ne ngenda nga ndivulopinga. Bizinensi eno kati ku ssaawa eno oba oyagala ogitandika. Kasobya n'emitwalo nga ataano osobola okutandika. Ate ng'olina ne w'okolera. Ekikulu kifo okolera okubuuza bizinensi eno etera nnyo okukolerwa ewandi wali olutobazitobazi nsonga y'amazzi kuba ne mu kibuga tulaba kesisi engebayiribya era ebyo byonna bunafu bwa nsawo ne ku lukalu ne ku lusozi ekolebwako kasitosima amazzi nga weegali ekibaleeta eno mu ntobazi nti baagala kukozesa amazzi gano ga mugaaga obwereere naye waliwo eziri ku lusozi nga yasima amazzi mu gulawundi weegali kuba yo bizinensi eno etambula n'amazzi. Bw'oba tolina amazzi totawaana. Naye emitwalo ataano osobola okugula zino ensigo kasitoba ng'olina ekifo w'ogenda okukolera. Ate totya kukolera kuno ku luguudo. Batini nnyo abakolera kuno ku luguudo naye munda mukolerayo. Kasita omulimu gwo gubeera nga mulungi era abantu bajja nga babuuza kye baagala ne bagendayo munda ne bakigula. We marketing otya? Nze kati nakola dda mu maketi.
kuba buli wo ogenda wonna mu Uganda olomosi abantu abasinga bonnaffe tubayigiriza nasali bavudano dundu kati gwe oyinza okuba oba oli wa mauli oba oli waki ogyogendeko oba ku lwe Masaka ogende ka nasali akali eye manga wansi omubuuze gwe watandika otya ajagama nalike dundu nakola ke dundu kati fwano tukozeseza abantu bangi era ndaba abavubuka bangi kuba kati right now bo wagenze mu nasali eno okubatunulamu mulimu abantu nga kikumi ate buli luvanyuma akola nayiganga agenda akola nayiganga agenda ate byaba agenze abeera agenze kukola nasali kitegeeza omuntu asobola okujja wano n'agamba muze njagala kunjigiriza dembe eryeddala ate ayiga be tomusasula ayiga be tumusasula mulinga bagalaji gwe kolawo nga nkuwayo akasete nga naye bw'oyiga era abasinga be batyo be bakoze omala oyiga genda mu kifo ewali virgini nawe otandikeyo kuba dimandi y'ebintu bingi nnyo yo dimandi nnene kuba oli wabagenda simba eka y'emicyungwa batnayo ogenda Bino obikolo okya byonna n'obimalayo. Ekitegeeza mwekubira n'amasimu oyo naye emicungwa kubandabira ddala omusajja asobola okujalaga amagenda simba ekyalo kya kalituusi. Wotunira kalituusi ono. Kati abasajja ajanaga nti njagala kakyose emitwalo kkumi kati awo ogirinawo. Olina kkubira mukwano gwe alisaamu weya akola ekintu ekituufu n'amuwa. Naye n'akusapulayinga nawe n'otekayo. Bizinesi mitwalo ataano. Ya, osobola otandika. Otandika. Ng'omuvubuka osobola otandika. Kyetaagisa ki emitwalo ataano egyo nga njifunye. Kugula nga tujeko ogula ensigo na biki ng'omuntu self control yo ebeera wa kuba awe wali obuzibu yakwata atano gange ngateekewo nkube endobo oteeka okubanga naawe olinamu knowledge ekola omuntu oyagala okukola agaatano genjogedde nga go gakugula nsigo nakugula bupakiti buno nakugula ttaka lyogenda kuteekamu awo bwotyo awo osobola okutandika naye bw'obugamba nti olina ataano ate onoogateekamu otya kale omuntu ava eno n'agenda agula booda ya miliyoni ttaano emu omutwalo buli lunaku nanti guno omulimu abaana bagula bamukka obujama nti omuntu ajja n'akwata mu ttaka n'akola ki era bangi abayita wano naye kati ebyatandika beewuunyisa nti basangako emmotoka wano ne babuuzaezo emmotoka z'abaguzi z'abaki naye ne tubagamba ezo emmotoka z'abazipaakinze z'abannannyini wano era osanga wano omwana ng'atudde mu ttaka akuba pakiti naye n'amala gweweekanga bwekanzi ng'alinnya emmotoka n'atamwa n'agenda nga mukozi jasi naye ng'avuga mmotoka ye n'agenda n'akomawo kati awo abantu bagenze bakyuka naye luli nga bagulaba ng'omulimu mubi naye nga muganda wange omulimu guli mu sente kitegeeza oba ne miliyoni y'emu otandika bulungi bulungi ddala aba tugamba teriiyo bizinensi eyo nza kukola kakadde mu Uganda wano bwongo bwe bunafu toli mwavu mutwe gwo gwe mwavu bajje tubayigirize ekyokukola bajje tubayigirize muzeyi nange neeyanziza bantu era osobola okugaba essimu yo abaagala ebyokugula bano kola gardenizi kukola nimiro gabe simu yo muzee esimu yange eri 0774 5958 nkaga eyo ye MTN ya Airtel eri 0751 93 5943 ayagala emiti muzee yani oyo gwebogera naye sebunya sitanu emusujja ayagala emiti ayagala omusimbira emiti ayagala omukolera compound nkubiraako tujja kwogerezeganya muzeeyi nze ngenda kuteekayo ku kitimba ne puroguraamu etambule era tujja kuba tukwebuuzaako mbalindiridde abaguzi tweyanziza nnyo weebale natuwa ku magezi kuba ekizibu ekiriwo kapito alabika naye kapito omuntu n'agenda mu kibuga asasula sindika abaana kati gw'otambula nnyo okunsinga leeta abaana nga baagala okukola tujja bayigiriza era bajja kuvaamu abantu ab'enjawulo tweyanziza nnyo ku da final channel kw'oli twabagambye tugenda leeta puroguraamu ekugattako ebintu bya bwongo tujja tambulira mu puroguraamu mu sho eziteetagisa kuzimbaako edi ezeetagisa obwongo kuba ze wentunudde wenti seba okusimba ebintu bino ne bikula kyetaagisa bwongo sikuzimbaako edi era ne seete eziri wano mpaka kyoffe tuluddewo sete eziri wano omuntu asobola zitegeera naye nga sete eziriwo wano mpitirivu naye nga twatandika na zero security tulina abakuuma kubanga mubeera kukuba omuntu ayinza oleeta fuso ekitegeeza olina oteekawo omukuumi obeereyo n'ogamba ndabyeyo ojja kukuba essasi
Tujja kukuba akasaali. Kale, it is the final channel B in the know, Zanero. Kukazina alo wano ne muzei musujja erinya linyumi sebunya stalu ne musujja wane dundu twasomera nga kana akaliwe katike tugambo yo musujja era ogambye ndigo musujja ninga iko musajjo wa manyo wote ya musujja ne ogambye kasujja ne musujja kasujja yabero mukuru we chikafe bakyengeje eno abagoberezi be so tubera ba musujja kale menga nsa nso side eri waliyo DJ Tres eno Zanero ne yanzuza muse we balenya tuli mu COVID na era. You're not big up.